Mulungi alaba Salt TV nkwaniriza mu program Wekolere. Wekolere ye program ya fe jomanyo obulungi ezura bana Uganda abakozesa obwongo okusobola kuberanga bakola emirimu ne basurvivinga mu gwanga lino Uganda ata abalala mwe balemeddwa okusurvivingira abamwe bagambira nti gundi yannemye ekibuga gundi yannemye omulimu gundi yangoba wali nangoba ne wali nenga ate bobano bituba tuzudde bagamba nti aha nkola kino nimperera abaana oba ninsasula ennyumba oba nzimbye oba nguze ploti oba kampuni yange njizimbye mpola nenga omulimu gwe guno gwenzize nkola kugamba n'omulungi atulaba nti nawe wo obo osobola okubanga olyawo n'otwekanga nga tukutuuseeko anti tuzuula mpola tuge tukozesa enkola gye tugamba nti akaffe kaba kye tujja ne tukulingizaako ne tulaba ky'okola ne tudda oluvannyuma ne kamera zaffe zimutasuwa ne tukugwako ne tunyumyamu naawe n'otunyonnyola butya bwe guli obuzibu obuwonvu obuko ofunyemu biki kali bwe tukyo bwe tujja mpola mpola nkwaniriza nnonera omulundi ogwokubiri nga nkugamba nti program eno Wekolere ekolibwa nze kali esubula nobati etekebwatekebwa mwana mulenzi Lawrence Mujuzi ne ku kamera olwaleero nina mwana mulenzi Kigozi era nga tugenda gendera ddala mu maaso tuyingire mu bakulu abakola entangawuzi gye tunywa ku chai kawa gwe tunywa ku chai tumunywereyo ne tule tuwemulugunyizeyo bakansedde kagenze bulala biki ne twagala tulabe process kavawa okutuuka ku muwendo ogu gw'okasanga nga bakatunda mu dduuka oba mu semaduuka kale engeri eyo yonna yonna ogenda kubeera nga ogiraba sigala ku Salt TV tewenyenya namu tovaawo bw'oba wakunywa kacayi kaleeta otuulaawo okanywerawo ng'otudde bwe kiba kikopo ky'amazzi kinywerawo n'ak'okulya akalala tuula wamu tovaawo tosagaasagana tukomawo Wekolere Nobert kali esubula. Omulungi ochali ku Salt TV ero tulaba program Wekolere kali esubula Nobert Gange nkugamba nti nyingide mu production room je nkugambye eyabanafa bakola entangawuzi atene kawa n'ebintu ebirala ebinywebwa ku chai oba mu byokunywa oba ebiteekebwa mu byokulya kati twagala tuyingirire ddala abakulu batunnyonnyolemu butya emirimu gino bwe gitambula bwangu ki buzibu ki obugirimu kainzi kakkaneko n'omukulu emboozi egwe amakerenda kakati mwamiserwadda ekirowoozo kampuni eno yiyo kampuni iduka yane bandange team number abo bantu bangi abaawo ani mumwe yasumulukuka n'ekirowoozo kino ekirowoozo kino kyava dda nga tukizimba kuba tuvudde walanga tuli mu ntangawuzo kuvera nga tuzirima tuzisuubula naye nga tulina ekirowoozo ekyokutandika ozipaaki nga value addition nga mwagala mugatteko tuongereko omutindo kubanga wale tulima entangawuzi zaffe banakeya ne bazitugulako aba Tanzania abakongo ne bazigula ate ne bazituguza ku bbeeyi ate eya waggulu ko ffenaffe tulina okuba nga tuzimba ekyozo kyaffe tuzerimire tuzesuubulire oba kuba tuzisuubula then tuzipaakinge tugateko omutindo nga banaffe abanakenya ne bakola bazijja wano ne tuzibaguza ne bayongerako omutindo ne baziza ne bazituguza ku bbeeyi ate ey'obuwanana naffe kwe kugamba tutandike tuzeteeko omutindo tudde mu nnimiro walima ku ntangawuzi kye kitegeeza nakati era nzirima entangawuzi gwe kennyini tezikukaluubirira kufuna wano kubanga ozirima nzirima kuba nzimba mu ndabirire ennima yazo ey'omulembe ate ng'era ne basuubuzi kuba tulina tusomesa abantu ennima yazo era tusomesezza abo nabe atubagulako netuba nga tuzikozesa nga raw materials mu bintu byaffe gye bitukola ebingi. Alright. Kakati njagala mmanye entangawuuzi eno gye musiba wano ye yaffe entangawuuzi enganda gye tumanyi oba zino ezammwe entangawuuzi ndala ezaffe in fact entangawuuzi ennansi si entangawuuzi enganda kuba woogenda ebusoga nga bazirima bazita entangawuuzi ensoga ogenda embaala bagamba entangawuuzi nyankole ennansi tuweze entangawuzi ennansi ezirimibwa wano waffe mu Uganda. Ekyo nno muna Uganda okirabye n'okuwulira n'okiwulira entangawuzi bakozesa zaffe za wano kye batukolera kwe kuzisa ne bazonyongako oba ne bongerako omutindo basobole okubeera nga basobola okuvuganya n'akatale kali kubanga bagamba nti bannakenya baali bajja wano ne bazibasuubulako ne bagenda ne bamaliriza nga bazikomerezaawo oboolyawo oyinza n'okwekkaanya nga mu bucupa obumu bukomerawo ddala nga bufaanana bwe buti kati bo bagamba nti
ne mu Uganda tulina amagezi engeri gye tuli tulina agalima entangawuzi tusobola okuba n'agazisa ate n'agazipaakinga ne tusiiringa akacupa ne kafaanana bwe kati mu buyonjo bwako munnayuganda oba oli awo n'omugenyi abazze okukyala obukyazi n'abanga takeenyinyala ng'asobola okuddayo nako ewaabwe n'ategeera nti entangawuzi eyo eri omwo erimwa mu Uganda. Kakati tulaba obukebe bwe mupaakingamu mwami Sserwadda. Obukebe buno mwe mubujjawo era nabwo mwe mubukola. Nedda ssebo obukebe obwo mwe bagamba tuyinza kukola byonna byonna. Kati obukebe tulinaje tu importinga Kenya obukebe obwola bassebo. Kampuni z'e Kenya zikola obucupa obwo gye tuimportinga ne tupaakingamu entangawuzi kuba naaba e Kenya batusingako babaliko mu maaso mukko mu bya tekinologiya nti ono Uganda wesinganga obukebe obwo. Sana je tuwagala yomulimi akasuma je baagala kula jijja ate Kenya kibantu bobuziza kubuzibwe tusingana muko ku challenge wesingana di prices yabo no bukebe kagedo yake alinya nti ogunda kugula obuchupa buno bejo wagula yake maliko singa kati elinye ati tidole elinye nnyo tegeza ne expense mba mtu asede nyingi nnyo kuongeramu kibwa asuranga beje masuranga ntono muko dowe yalinya aba transport abulera yalinyisa abulone erinyisa kati yo challenge eliyo nti obukebe buno nawo butusika muko nga babeyi muko obukebe obuchupa obutupakinga kakati ate kuka chupa kwenyini ndaba ko ekipapula ebigambo bino mubiteeka ko mutya labels nazo tuziteeka ko tuina banafe tukwagana bitubatwa kwa contract abatukolera ebintu ebyo mira nabo bana Kenya basiba bo bana banda bafe bana Uganda ninga nabo bafuna training ema okola ebintu byo mutindo bwe bitu abantu no mu Uganda mwebali abalina amagezi amangi n'obuvumu okwagala okubeera nga Uganda bagitwalira ddala ku ntiko oboli awo ebeere ng'ate yo yeguza amawanga agagirinaanye ebintu bwe biti kubanga omukulu agamba nti akacupa kantu katini nnyo okubeera nga tulina kajja Kenya tusobola okwekolera wano singa wavaayo muna Uganda omu aye afaanaganya ekirooto ne mwami Sserwadda era agamba nti teyandigenze Kenya kujjayo kacupa nga mu Uganda gwe mwoli ate ng'otudde awo omulimu tolina naye obwongo olina wandibadde osala amagezi newebuuza akacupa bakakola batya kolayo okunoonyereza kibe kyakuyiga gwe gy'oli nkikulekedde mwami Sserwadda. Ebintu bino tubirabo bipakinze okulita naye mu katale wano mu Uganda bikusomozebwa kiko sanzi kubanga wano okola ndaba ng'obuvumu bungi naye kyemmanyi ku Uganda bannayuganda ebiseera ebisinga bakyamukira nnyo ebivudde ebweru okusinga ebyaffe bye tukola wano kakati gwe kusomozebwa ki kozosanga mu bannayuganda mu katale wabweru actually challenges nyingi yagere twagenda mu mawanga ga East Africa musolo amawanga ga East Africa nti wesingananga products nje ziri ku market nenga banafa abakola bitu bitu nzo gamba sijavumira chintu chamu chintu chamulala nenga ato mutindo gwaffe guli waguru muko gwa Uganda ndi ndo tufumya bya mutindo nyo singa ku bya mawanga amalala ni wesingananga nti bachita consumers acceptance banafa abamu customer mutu alira product empya baganye enkade zibalaba eziruddewo erinnya lye bamanyi erinnya lye barudde bamanyi nafe gwe gwose otandika okola ebintu eby'omulembe kife tugamba okubisa quality abadde bakola nti akonsume nga kukyaffe yajo okurecommendinga ew'omulala otusembe omulala nti kwesa product eyo wesi newesinga nti ne change zina tutambula okugenda mu bitundu bya ggwanga ebyenjawulo mafuta gali nnyo nnyo muganda wange muka tukozesa wakozesa liters 30 z'esente entonotono wesinga nti ate bbeeyi eri waggulu muko tugala tamu ova e Uganda ova e Kampala ogenda otuuka ggulu obaka mudini kuona mafuta gwekozesawo nayo nga challenge y'amaanyi tulabye ekyuma kino kyotekesaako siiru ekyuma ekyo bwongo obwo gwe wagamba nti kankozesa ngira nkozesa ku kino ng'ebirala bwe bijja oba kye kituufu kye mulina okutekesaako siiru kyekyexactly kye tulina okutekesaako siiru twasalawo okubanga nakyo kirima tupapaso ogira nga tukikozesa veni nga etufunda kiri kyenyini kirina okukozesa ekiri automatic ekyanguya emirimu ekiteekako siiru gonna amagezi amagezi ogalabye amagezi ogawulidde amagezi kuyiiya mwami Sserwadda yatutwala mu lugendo luno Salt TV kwokyali wekolereye programu kali esubula gange nkugamba nti mu Uganda tewandibadde bwotyo singa obadde olaba ebintu bwe biti n'obisaamu ekitiibwa n'obiyigirako
Mwami Serwa Dai yalaba ntangawuzi n'ebirungu n'abanga agenda maaso n'obulamu. Tuzze tulaba ebintu bingi mu ggwanga Uganda. Tulaba n'abakulu abamu ku batutwala mu ggwanga lino nga batugamba nti tubeere bayiiya, tubeere n'amagezi, tusobole okubeera nga ffeffe nnyini twejja mu bwavu. Anti nkoba za mbogo, obimanyi, munnayuganda bw'olinda omuzungu weekooya wekka, kubanga n'omuzungu gwe gy'omulindidde ayinza okubanga naye alinda ggwe, ayagala gw'oba omuggya mu bwavu. Ffe tutambudde, katugende mu maaso tulabe entangawuzi gy'onywa ewuwo ne weewaana n'ozimba. Wawita okutuuka awojinywera mwami Serwadda tumazo teka ko siru cheshi dako erumba katale sinde deda sebo ngote yako siru eyo mera mu process eyo kubantu tupakinga wanga akasumba bafe tuga baguza ati buguza kachupa kamukamu tubaguza tusubuza maduka supermarket basinga kwagalanga bagala katoni dazini oba katoni oba hafu dazini. Kizinozola bawa no. Kizinolo katoni ya timasala ya tanga uzi. Isebo. Kieno ya pirao masala. Kati eno katoni nge eno. Eno ye nene uwa ye ntono. Kati ye ben nene. Ye katoni. Bulu uchupa kuno bulu meka. Bulu ya uchupa habili mubu na. Yes, it does in a bill, a carton. Umuami Gwaita Travis, because we are in Bolimba Naganti Babu Kide Tokota. But na Uganda we batten na tokota nebo jiteka onga ya bei nyonga mbe motoka. Bagamanti echi motoka chila bikana chifu. Tebaku gama nga kobi gambo ifanana webi tio kunsonga ya kampu nieno, muri muguno, tebaku gama nga konti, tebija kora. Tewali wea liyaku mazemu manyi, Uganda ujimanyi. Yebio bibera u. Ngeno singa munda banda fabamu. Ya gamba na ya, guota niso muri mtoja gusobole. Jita ni kwa masa javako la da sente za abwe. Ya. Yeah. Kati kwenga kwa najitibio, najimiza otia. Ngeno singa nantioli, kwa hita agama tika mwanye sente. Abaweze miyo ni ingabi tani wakata nike kampuni. Ya. Nenga to tani kabuti sinoge na ngo zimba nga kampuni. Zimba mpoda. Kakati mgumu wano mwata andisa sente mmeka. Kubanga bana Uganda banji banyoma sente. Bana Uganda inzo musa anka kati aine wantu. Alinze zisokezi wele milioni ana. Na yata andike kampuni. Nenga guwe inzo kubate wata andisa sente. Ntono nyo. Eja sente echu. Si sente nyingi nyari sente ntono nyo. Mkutani kia initiali, kutandikisha miyo ni inga kumi. Kumi. Umuni mune kuchumuru kukidao. Mutuwa tandikida. Kuhani chituwa funa ma advantage. Ndifuwa keke tuli abalini. Kutani kia kutanga uzi zafi. Ya. Mutuwa kutuwa demu kula mba tiyo zingara. Mwogu chupa. Mune tandikia utanikia ugena mbaso. Kula machine zi mutuwa tandikia kensa musenduke ya natuwa ngea kubo ungezi. Emisoro, wui ingizo chupa mguanga. Emis revenue ya bate giranti daladala. Baina basa asira ababa isanga kampuni nene za kuleda. Ila gege tuli nti mtutani kabo tandisi. Musimolo sikero. Ila tradusa kampuni zize za kuleda. Baba kuata bulungi. Kuata bulungi. Mungeri ya kubo uwe akuba abumbirira. Muna ngeno ochali ku Salt TV program Wekolere. Tuli wano tuline mwami Serwadda. Bakora entanga uzi, bakora pilau masala, bakora kawa. Baina ebintu bingi bibakora. Na yenga ekikulu chabyo na bwebuvumu bwebataddemu n'obumalirivu ne basalawo ne bagamba nti tujja kola obanga chi obachi mukama Katonda jja tukulemberamu anaaseteeza ebifo ebitabadde bisende mu maaso gaffe naffe tunakola ne tufuna mu kintu kino magezi ge basazeewo okubeera nga bagamba nti mukama ye capital gwabawadde sente tebakozesa nyingi mu kutandika bakozeseze ezaaliwo ozuulidde era kati webali bakola bagenda mu maaso wano waliwo n'omukyala ali mu kusiba kaawa. Kati kino kyokola kye ki? Mpakinga kawa. Mpakinga kawa. Kati bumala watan kanoke okasa munda. Mutseka muno munda. Nenfuna guru waffe. Oina guru. Nenfuna guru waffe wano. Customer alengera. Bino byalengera bwa tagama nditaka. Ono guru kati bungabola bakawa afumuka. Mulaba afumuka kati bwenkwata ku guru nensiga ku bwenti. Taone nkwasa bwenti. Aleme kufumuka. Aleme kufumuka kati bino byala basitaka. Abakawa abafumuse. Kati awo akantu ako ko mazo spark okusiringa bwoti. Bwenkasanga muduka nkagula sente meka. Ano kanusu bitano. Byoka? Yes, sir. Nga kanyirira bwe katyo? Yes, sir. Kanusu bitano.
Kakati chicho gendo kuza ako. Kawe doro nkasa nga mduka nga wekali wekati. Nenda sebo. Waluwa buvera mwente uka. Wala wakande wekati. Waluwa mkateka mwente sebo. Ukateka mwunda. Mkateka mwente. Katibu ukasabu ucho mwunda. Chichi chiko chiba. Ero chatangira mfufu na chi. Na kufumuka. Uba waliyo ekigendererwa kyokkasa mu kaveera. Waliwo ekigendererwa kyokkasa mu kaveera. Mm. Kati bwe mmala wano, nenda wali nenkanyigako ko nenkasiringa, nekaba nga kalabika bulungi. Oyina ekyuma? Nina ekyuma kwenkanyiga ne katerera bulungi, naawe n'okagula nga. Nga kalabika bulungi. Kalabika bulungi. Kateke ku kyuma. Mm. Ukatadde ku kyuma? Yes. Mhm. Kati njagala nkaka senti stapling machine. Bobo yagala kama. Kati kano kaba kabitaano. So okikola nti owedduka bwe ngenda gyali okamugulako. Bw'aba akozeseza makansi akutuliramu wakati ne nfuna kakange n'asigaza obulala. Kati najja nga yagala obunjiko. Naye aba alina bw'akikwasaganya. Okay. Omulimu nno gulabika nga mulungi muyonjo mulimu gwina oda bulungi kocha kocha sebo akuma ako sika stapling machine kocha kocha sebo tola ruwa kocha yesebo ati eno space je tuba tulesewo wano wedduka afune engeri wa asalira wali yesebo otyo nno okutambula kulaba nodda nonyumya naye nammwe abakulaba mulabye nagenda okutuuka okwagala okunyumiza akabalala nga mwaba mazedda okubanyumiza kubanga kino kyenda bawano simanyi oba naavaawo zigatta paka tunakoowa kuuma kali wano kalinga ka stapling machine naye ate oba kakola kati kakuuma ako kalimu ki muli munda mulimu amanda ka amasannyalaze mwakazuula mutya mwategeera mutya nti akuuma ako kasobola okukola ekyo. Mwami sera dono ye mufusa. Mwami sera da ye mufusa. Ya buzula. Ya buzula. Okay. Yes. Kari, omushara akamuleke agene maso n'emirimu gye. Munanga ali wano akuuma kansanyudde weda manyika nyigampapula ne kanyigamu obuuma embeera nebanga egenda bulungi oba nalowoozezza kyakyo ekyo. Naye obimanyi nga ekintu tokirabangako obeera mu mbeera bwetyo. Kati obedda ndowooza byange. Paka bwibanda ze omugaso gwa kuumaako. Kalungi sikategedde mannya naye ndabika n'obutagategeera nyambiddwa obuli awo nandigenze mu dduuka ne nkabuuza owulidde. Kampuni ya Pem Spices ebintu byekola obirabye era nga mu byekola mwe muli ate ne kaawa agambye nti kano kasaketi bw'okasanga mu dduuka mu supermarket wona w'oba okasanze kaba ka bitaano. Kyokka nga process mwe kayita nnyonjo bulala bambala ku mitwe, bambala mu ngalo, bambala buli wamu. Okusobola okulabika nga omulimu gwabwe bo bennyini be balina okusooka okuguwa ekitiibwa ate oluvannyuma naawe agula oba akozesa naawe n'olyoka oguwa ekitiibwa. Programu Wekolere Nobert Kalyesubula Salt TV tewenyenya namu katukomewo. Omrunji atulaba atongera kwaniriza mu program Wekolere. Kalyesubula Nobert, Lawrence Mujuzi omtestese ate unina chigozi ku camera. Era nga nkugamba nti twagala okubeera nga ate tugenda kudaala eddala. Nze nno nyumirwa bunyumirwa kubanga ndaba ebintu bye nalindowooza nti oba bikolebwa bazungu mbiraba nga badduga vannange bye babikwasaganya ne mpulira obuwoomi muli ne ngamba waayi wenaagenda mu dduuka najjirangayo ddala ekyo munnayuganda wange kyakoze nange ne nkirya nga mpoomerwa nga nkimanyi nti entangawuzi yagiyise nansi entangawuzi enansi ne nginywa ngitadde ku matoba kyayi mukalu ne mpoomerwa bulungi sinakindi nyinza okukemebwa ne ngisa ku buugi. Katugende we bateerako ate siiru embeera eri okeewoome naawe ogiwulire munnange. Ntuuse wano waliwo omukyala kampuni eno ensobedde abakyala balabika be bawulize be bangu ebintu byabwe babikola mangu ate balabika beetuma kati wano mulaba alimu eno si dryer ya nviiri. Mama gye bali nsonyiwa oba n'amala amannya Namazi Josephine oteekako siiru yesebo nemuteekako wano siiru
Echuma ekyo kifuwa ki mukka muliro. Kiba nti nokyokya. Bwekyetunuzaamu. Era mponye nemba nga sinze nkiri namugalo kubanga nandi kyetunuzaamu ndaba ekyo kifuwa. Kifuwa omukka ogwokya. Yesebo, nogwokya kasiru kanone kanywerako. Kabeera kajagaladde. Kaba kajagaladde nga bwekati bw'okalaba kati oba tonna bakwokya kukina ekyuma kaba kavaako buvi. Omutayagala kaveeko kasiiru kano ndira ekyuma kyaffe kino ne tukwokya bulungi nekanywera kasitoma nasanga katupa kaffe nakanyweddeko bulungi siiru ngekutte ngekutteko bulungi. Nze nno senga nze gwe mwalese wano ntekeko zisiiru mwandisanze ntaddeko selotepu sinakindi supagulu nsobole okubeera nga omulimu ngwangu ya mangu. Sandi bitegedde nti mumuyina yakuuma akakikolera ddala bintu bino nga mwabikolerako okunoonyereza okumala. Kati olunaku oyinza kusiiringa obucupa bumeka? Olunaku sebo nsobola okusiiringa obucupa nga buwerako ng'ebikumi bina. Nga bikumi bisatu kubanga tukola obucupa bwa bwanjawulo. Bwawukanamu. Bwawukanamu wabeerawo obwentangawuuzi omudalasini. Sisinzira gundi gye muba mukoze bwebucupa bwemuba mulina okusiiringa olunaku. Butereevu wagambye gwe Namazzi. Namazzi Josephine. Namazzi Josephine bwatyo ali mu kusiiringa nnyumiddwa nno wano walabika w'ensinza onnyumirwa kubanga ko kaka kuwujja buwujja owujja muliro bw'oti akapapula ne keezinga n'owulira nga ekyokola kinyuma kiwooma kirabika nno ng'ekyangu naye bayinza okuwaayo obucupa nga kkumi ne bagamba nti siiringa obwo n'otandika okukankana engalo embeera ng'ekusobedde owulira omukono gufuuyirira kubanga mu nsi muno temuliimu kintu kyangu akikola yakifuula ekyangu. Kati ne bano abantu abakola mu kifo kino balabikanga omulimu guno omwangu nawe oyinza okubeera eyo ne weesunga n'otandika okugamba wa mbisobola nange nkugamba nti wa tobisobola kubanga embeera yonna weeri kiva ku bwagazi omuntu bw'ayina eri omulimu gwe. Nawe oyinza okubeera awo nga waliwo omulimu gw'osobola naye olw'okuba togwagala ky'ova olaba nga tonnaba kubanga ogukola okyanyoomye embeera yonna eriwo. Kati n'ate eno waliyo omwami omulala ayina naye akantu k'atambuza. Ssebo amannya? Ssebo amannya nze omuli Robert. Robert. Nze Norbert. Kati nze nasookawo n'olyoko jja. Kakati Robert, kati ate gwe okola ki? Ssebo nze nyambako omukyalo oyo okwambazaamu siiru. Oyambazaamu siiru? Siiru iyo security siiru. Kabeera kekutte wamu n'okamenya ne ate omenya osindika busindise nekatambula. Nekatambula nekaasama. Kati kakole kulebe. Nekaasama. N'okakola otya? Nekaasama then n'oyambazaamu kacupa. Kati gw'omulimu gwo gwakambazaamu mu kacupa. Ambazaamu olinayo kyako nekitambula. Yambazaamu tulabe. Yambazaayo n'akalala. Guno gwo ndabika nga atulaba guno gwo ngusobola okwambazaamu obwambazi. Guno gwe nsobola guli ogwasoose ngulese guno nja kugusobola yambaza. Obubiri mudakiika ndoza kumi osobola okola obucupa okwambaza obucupa ng'ebikumi bisatu. Tekisoboka naye mudakiika ekkumi ezo osobola okwambalizaamu obucupa nga kikumi awo bwe kityo kikumi nga sipiidi kasobera ne space woteeka katuwa nekinfunza space kasobera ne space woteeka kiba kyangu. Mwami Sserwadda, awantu wano nga weetala nnyo oddeeno oddeeri oddeeno oddeeri eyo yengeri gyoyita bati oba okola supervision? Yesebo, supervision eyo ebanga ekolebwa kulanga ekintu ekipakingiddwa odatemisenta nga wuuza epakingiddwa nga from step A nti tugituusiza wano production process tugatandika okukungunta nolaba etambudde etya tugipakinzaawo evuddewo egenze mu kucupa muladdemu quantity emalayo gyetwagala yegendamu entuufu lebo bazitaddeko bulungi kasoma ofuna ekintu eky'omutindo. Olright, kakati n'ekirala obwedda kyensirikidde kyekino ekyo eyo mpitiddeyo buyitizi abakyala bo bambadde eyo kaapu gye balina ku mutwe sifaayo kubanga balina enviiri gw'omwami atalina nviiri kaapu eyo ekugasa ki? Kaapu eno sinvi zaakya zokka zezikutuka nini ezaffe nazo zikutuka wesinga nti okuwandulayo kaapu naye akuliko enviiri enkulu ate atudinga mu byakulya standards zino okubanga tuzituukiriza mwina okwambala kaapu ku mutwe okuwesaanika ennyino agenetangawuzi kesonsomola akokoka mmwe akigerera mubyokulya bato mmanya omuntu alizobanga mulwadde wa senyiga ate kino kimu preventinga okwasimula direction okwasimula
Okay. Kwa ntuka kubuka puno wafwe, kutega kubulunji. Yesewo. Nechi la chena la vye, mwamba de kepro nikano, kulike ensawo. Yesewo. Ensawo eno, so inza keme wano kukusiza mwenta anga uzi, na ogendo, vamo vela musimu yo. Esimu vela mu, kwa nti, bosine unawa de mwamba de giravuzi. Ii. Titako watakubia kulianga, enga longa ziri bea. Ensawo eno mtu afuluma kwa kumuchekinga waliwa mateka aga gobererwa. Okay. So siganti buli omwaya amode mwagene ne bintu bye. Mwa kuchekinga no wakashibandi toyina byotutte. Ana abantu afuna obalunji tebalina mpite balina mbezo ntituli. Bantu berufu ba musana. Okay. Isebo. Akono wedda keninze kubanga tikatira kubera mu buli company abantu abasinga obunjo gendo okusanganga abwe baba basiba chewing gum. Buli lwadda ya dayo yega ya nolowoza nti olubalu alo okingira mukwegaya naye mwe mba nga muli berufu kiina kye kyongera ku kampuni mpozi n'ekirala ekisomooza kye ndowoozezza entangawuuzi zino singa teba sizoni nga si sizoni yaazo nga nammwe ze mwali maziba weddeko kati mukola mutya esebo ensonga eyo tuvaale ennaku zino okuddamu nasooka nandaddege mukkaawo tesooka ku nsonga eyo nti sizoni ngiri sizoni twatandika ennime y'omulembe nga nnime y'omulembe otukola tutya sizoni oluusi ebintu byaffe twatulima ennimiro musana ne gutukwala ne guzookyentango zi ne zifa kati twatandika okutandika ennimiro nga tulima ne tufukirira yesebo nti aweva maso tusana gwaka gutya wesinganga ennimiro zo zisigala zigenda mu maaso tuzefukiririra tubanga tetuba na scarcity eyo y'amaanyi era n'emisoni twagitandika tusomesa abalimi baffe ennima y'entangawuuzi ey'omulembe nzisowadda kenyini ayogera w'omukulu mayeje peter naali mirimu gino ye tulinayo akuba nti alina ebintu egiri ofiso gyakwasaganya tusomesa abantu ennima y'entangawuuzi entwese tuwese otya ensigo yaayo kubanga gye mirimu gye twatandikiramu ate nga twagala abantu balime ennyo naffe tufune tubawe market tubafe market balime entangawuuzi zaabwe bazireete muzigule tuzigule ate tubawe ku bbeeyi ennungi okay esebo bwe bazireeta muzigula tuzigula sebo temutubazanyisa nemutuukawo ne mubagamba nti ensawo egule emitwalo ananze nja kuwa 12 oboyagala batoyagala 12 zitwale kyetuba tubeera nti nno tusomesa abantu ennima yaazo kuba okufuna omutindo omulungi gwe balina okutuwa tuba tutegeka emisomo tusomesa abantu ku maradiyo ennima y'entangawuuzi ey'omulembe ate ne prices zetubawa abalimi baffe bo bakimanyi nti tuba entangawuuzi tubagula ebbeeyi ennene osinga ate kuyasuubuzi gyabasuubula mu butale mu kyalo kuba abalimi baffe ebizibu bebasiŋŋaana nti abasuubuzi bagamba byawoni bakwita kufootola amusinga yagamba ate ngenda kugula bbeeyi bweti omulimu waffe tumulaga kikyalina okukola ekituufu n'alima entangawuuzi nebanga ya mutindo omutuufu gwe twagala kubanga tubaguza ensigo ez'omulembe kuba nakyo kikyali awo nti abantu mbagula ensigo kubanga zikyali ntototo zimufuddeko tubasomesa engeri yozirabiramu enfuuyira kawuka obutazirya kati ffe entangawuuzi ey'omulembe gye tuba tuguzizza tukulondoola okulaba nti sitepu zetusomesa mitendera naye gyotuukiriza gyokulaba nti entangawuuzi ozimye bulungi ennima nnungi ofuyidde bulungi paka ku harvest time okay harvest time bwetu walugana nawe entangawuuzi ziri redde ntuje netuteesa naawe ntugulako entangawuuzo kwai tonna gyobeera olina ntubanga tuzitwale tuzikaza okubadinga value wano kakati oyugambye nti quantity yonna omuntu gy'aba ayina singa omuntu akuleetera entangawuuzi tulera nnamba ozigulera niwaba ayina tayina tani oba tani mmeka tuzitwala bana uganda wetusoka netuzibumulira toka tuzikaza zinoyina kukwanta gy'aba alina omuntu omulimi w'entangawuuzi tasalwa afuna senga aba akoze omutindo azirimidde ku mutindo gwe mweze mwagala asobola kukola loosi in fact entangawuuzi ekirime munsi yonna is the most popular spice hot spice munsi yonna entangawuuzi ate nga affe mu uganda tinganga bakatandika waogenda munsi yonna yonna kati ensi nsinga india esinga okulima ensi munsi yonna nti india erima nnyo capacity production yaabwe ya waggulu nnyo mu africa nigeria yeyinganga ezigobaagobako so that's why nti twemfasizinga abalimi baffe okulima entangawuuzi nnyingi kubanga market yowe eri nnene okay atulaba ku program wekolere muna uganda tulina okubeera nga kino tukiwulira osobola okubeera nga tosobola
kukola mwami ono byakola naye usobola okulima teka yaba paka simu nimiro bajja kulima ojja kufunamu yatugambye ko yatuwadde ka kafananyi katono n'agamba nti ensawo yentanga uzi esobola okubanga eyinza olwolumu okununkiriza emitwalo ensambu naye webuuze ettaka lyoyina mukyaleri lyakola ekisiko lisobola kuvaamu ensawo mmeka kirowooze ko kiyise muntu okikulungule okimiringule olabe mu kyalo oba eyo gye wava ettaka eryo lyoyagala okutunda terisobola kubeera nga likuleetera ssente bwe tunakirowooza no nekiri tukiyisaamu bulungi tujja kulaba nga Uganda ddala oboolyawo ate ezze ku ntikko era nga bwe tugamba nti ye food basket ya Africa oba ensi yonna esobola okuddayo n'ebeera ekyo njagala n'okutegeeza nti ewalungi tewaba wammwe tewayinza kubeerera ddala wammwe wano njagala kubeera nga nze kennyini neeyamba mfulume mu kifo kino naye nga byenjize bye bingi byentegedde bingi ate nnyo okusinga ku ebyo bye mbadde mmanyi nkugambye akugambye nti gwe bw'obanga olina entangawuuzi wabula nga tolina katale kaazo bo bazigula kakati olina kukola otya olina kusala magezi okulaba nga obanoonya n'obazuula we bali n'osala magezi okulaba nga ofuuka kasitoma gye bali oba bafuuka bakasitoma gy'oli bajja kuyigiriza okulima entangawuuzi bajja kukulaga nti bazikugulako bakuwa ssente embeera n'ebanga egenda bulungi program Wekolere Norbert Kalyesubula Lawrence Mujuzo Mutesitesi ne Kigozi ku kamera mbagamba nti olwaleero lwo musule bulungi mwiraba.